Muganda wa Museveni gwe tuyita Salim Saleh Kandwanaho, omusajja Omusomaali, yakuba ensimbi obuwumbi 4, 4 billions. Sente zino zakubwa namunkekeera, era ensimbi zino babadde bazikumidde ebbanga, bazigi bazigaba mpaka lwe nabakuba ne banenzibasuuza. Nabagamba ensimbi zino ziri mu noti ya 50,000 ope n'20,000. Naye kati wetwogerera essaawa zino, ensimbi zino munnange batandise ozisaasaanya nga baziteeka mu bitundu ebyenjawulo gye bagenda ozisinzira okutandika ozigaba, era nga etteretebbwa erisinga obungi liri wa Salimu Sale eggaluga mu maka ge, endala ziri Kisozi ku faamu ya Yoseti Babero Tabasula mutano wa Kalekezi, n'endala ziri Lwakitula era mu maka aga Yoseti Tabasula mutano wa Kalekezi, nsi yateeta muzezedde ensanga bisibe gye zisinzira okuva ne zivaayo ne batandika ozigaba mu Kampala n'ebitundu ebirala, okuba nga bazisaasaanya okuba nti bagenda kuba bazijja baziteeka mu circulation. Kino kyolekedde kitya? Mwalabye abasajja bano nga batandise okuga nti bagenda kukuba ensimbi. Ekyo mwakitegedde bulungi nnyo. Kati abatamanyi kye bayita economy, bakimanyi kye bayita financial law. Mu nsi yonna tulina ekitongole ekiyitibwa International Monetary Fund. Ekitongole kino nga kyekitambula n'okunoonya n'okubalirira n'okumanya omuwendo gw'ensimbi buli nsi gwerina okukozesa n'okufulumya. Ekitongole kino kyekiwa amateeka ku nsimbi ki ezifuluma, ku nsimbi ki eziwolebwa, era ensimbi zino zikozeseddwa zitya mu nsi yonna, okwewala okunabuka kw'ensimbi n'okumala gatambuza nsimbi mu ngeri etalina makulu. Museveni olw'okuba nti balina ekyuma eno ennamunkekera ekikuba ssente, naye nga badde tebalina buyinza busobola kukuba nsimbi zino. Kati kino bakijjeeyo naye nga tebategeezeza ku paliamenti, olw'ensonga nti balina ebyuma already namunkekera ebikuba ssente zino, nga kyebaagala kukiteeka mu mawulire kibeere public, ensimbi zitandika okufuluma. Kati mwenna abagenda okufuna ku nsimbi zino nekifaamu kino kyebataddewo ogenda okukuba ssente zino, mukimanye nti Uganda weeyolekedde wewali okulya n'okukomba essowaani. Mujja tegeera nti abawulirako history mu Obote's regime n'Amin's regime, kati yessaawa mutuuze akabina wansi mulabe firimu etali nsasulire nga mwerwanako. Others mutakikola, mujja kuba muwedde.